John Nagenda, abadde akyogera lunyo nti muwagizi wa NRM, era abadde muwandiisi mu lupapula lwa New Vision, olwa gavumenti. Eyali omusunsuzi wa mawulire mu lupapula lwa New Vision, John Kakande. Leero naye aliko by'atubuulidde ku bulamu bwa Nagenda. Atukoze nga onozikwata n'obwegendereza bungi. Kubanga nga bono bamukyukyusizaamu nga asuubira nti ajja kufuluma nga waliweereza. Omuko gwe nga gunaafuluma. Olina oguteeka ku peji wano abantu bategeere nti omukomo we guli. Nga batakikola nga temujja kugenda bulungi. Kakande atubuulidde nga Nagenda bwe yayiteyo erya ntama mu bye yali awandiika ng'atuuka n'okukolokota gavumenti ya Museveni ate ng'era gwali mulimo gwe okususuta gavumenti ya Pulezidenti Yoweri Museveni. Ssebo mukulu Museveni okoze omulimu gwa ttendo. Naye kye kiseera okole ki? N'azina obulungi atuwa ekiseera. Batono nnyo abakikoze. Kale nzibuuza nti ekyo eggwanga lyali mubazizza okuba nti abadde asobola nga bw'alaba bw'alowooza ekyandiyambye eggwanga. He's done a fantastic job. He lives for Uganda and he's never happier than when he's talking to Bakopi. Ono era byajjukira ku mugenzi Nagenda yali tanyigirwa mu ttooke era nga tayisibwa mu maaso bw'obanga wakukolagana naye. Nga bw'obanga onookolagana naye okusookera kyonna olina okumulaga ekitiibwa, okumusaba ekitiibwa. Nga bw'alowooza nti toyogedde mu ngeri emu wa kitiibwa akigambirawo butereevu. Omuko gwe gwe yali yakazaako One Man's Week Nagenda yakukosa nnyo okulumba n'okunafuya bannabyabufuzi abaali batakkiriziganya na nkolagana ya NRM ne Pulezidenti Museveni. Omuntu gwe yasinga okulumba ennyo yali Semwogere naddala nga yeesimbyewo. Nagenda y'omu kwabo abaakola kinene nnyo okulwanyisa muzeeyi Semwogere nga buli kiseera amuwandikako buli lunaku. Y'omu kwabo abalwanyisa abamawulire abo yalowooza nti baali tebasiima mulimu Pulezidenti Museveni gw'akoze. Gavumenti tennavaayo kuwa nteekateeka ya kumuziika. Jingo Francis, NTV, ku ssaawa emu.